Okay, nkwaniriza mu mwenna abatulaba mwebale kubanga ate mukwekuumirako n'otujogerera. Amannya bampita Ambassador wa kabi, nina omukyala mwana muwala Bbosa. Naye oba musama muyite musama kubanga ate oba atakyalabye. Ndowooza agenze okulabika ng'alina ensonga ezakusoma. Manya abayimbi ebiseera ebisinga batukulako naye lwe balabika baba n'ensonga zaabwe. Zabagala sometimes okumusaawo. Asooke atweyanjulire amanya ga matuufu agaddala then naga business lwe tugende maaso. Amanya ganga matuufu agaddala nze na Bbosa towelya. Akobuyimbi Bbosa. Gamba wasalako musajja abiri n'ogafu. Towelya nenfula jo na Bbosa nitekawo Bbosa. Obulamu bugamba buti? Obulamu bulungi alhamdulillah. Envi nze bukyanga ntandika okulaba sikulangako ng'osibye enviiri. Enviiri ez'ekika zaagamba nti eby'enviiri. Nedda munnange ate nno sigamba muno bwesyo naye nze just nayagala kuvaayo na style yange. Okuba nze muwala yasooka okuyimba nga sina nviiri. Ayisuwa. Najja na style yange nga siba nviiri era siba nviiri. Kijja kitya kubanga generation yammwe oba emigiri gyammwe nga mmwe abakyala baagala okusiba enviiri. At least niwe aba tasibye tateekako kiwaani. Nenda nze nayagala kale kwe brandinga bwenti mbeerewo nga sisiba mbeeresinga biri ebyo atibisobola nabisobola bannaye sobola mbiri yo Bbosa obulidde wa ngaobaddepadde mwende muno mu Uganda padde mwende abamu bannamba nti wali walinnya nyo bannalaga bannaye abantu boogera mukwanga nga mbadde wende ali okulinnya nyo kibi si kibi kirungi naye abantu boogera be batamanyi. Yo Bbosa nawulirako waliko mu management kati oliweka oli solo tolina management. Sina management yonna nze nemanajinga nze netambuliza music wange. Management enkadde yali etya yali etambuliza etya music kuba kati okugamba nti katandika okwemanaginga olabika kira kabali gye bakola gwe byoyagala bali bakola bulungi bambi era mbeebaza kubanga bye banfula gye Bbosa. Management ki eyo? Yali muntu nga manajinga. Yali ani oyo? Nkyali eyo yali mukwano gwange kakyali eyamanajinga. Bamuyita ani? Yali manaja kakyali eyamanajinga naye time bwe yatuuka n'atambulamu nange ate ne nsigala wano. Yali akola byonna omanyi kati ennaku zino bamaneja bakola ebintu bibi akola obwa maneja ate n'akola n'obwoku manejinga. Yali maneja nga tamanejinga teyali dameja yali maneja lwakuba nseeimu mutera wano okulimba nga ate wabaawo ebijja ebiseera awo maaso ng'oluusi oba butakanya obaddewo ogenda okula ate yatugamba nti tewali buzibu ate saa zino ajjeyo bwino nenze ne bwe bibeerawo waliwo ebitem life yange sitagireeta nnyo mu public kandi mukazi w'amaanyi ate oneetegeo tya nti oli w'amaanyi nga wetuulako ne weetiririra ate nze njetekedde by the way kikulu kyange teino mwakutaddemu akasente anina abansponsorinzaako abantu babiri. Wenyini wengendo kulera ku day to day hotel management ya sponsoring ze. Yes, ne cream events ne sponsoring ga. Na ye era nche kwatiddemu. Ngagwe. Kubanga teri kugenda bwa bune ngenda kola concert ya gamba jo Bbosa wadde wabula. Okukola nyimba bbiri ate concert. So nyimba bala ganti nsobola. Wendi awo. Wenyini good idea ojijja ogamba nti no. Is it the 31st? 31st is the Sunday. Oteekewo show oba ojje ne show. Ebbanga lyonna lyonna lyobaddeyo. Nga tuteekawo show naye n'ogamba nze era kuva dda kuva 2015 abantu tebandaba ku stage busiri muntu akola show buli wamu luba lwa lumu okola show so kati mbadde nina bafanzi bange abaliyo nga yaga njagakulako ku stage kati bonna bajje bandabe nga satu mulumu ku concert yange mbalage kyenyinawo bayimbi ki abagenda okwerekera oba ogenda ki kubanga gweka nedda mukwano nina bambi abamperekedde mikwano gyo obanga obawadde kasente mikwano gyange. Aishuwa. Kati si watanganda wa si generation yu. Si generation yangi na ye. Omuntu bwaba ayina bwoba omulaba nti asobola. Aba asobola. Olaba nti si generation yangi naye bw'omuteeka ku posta. Egumira. Naye ogiraba nti egumidde. Waliwo omuntu agumiza posta. Then ninako Chris Evans. Ninako Grace Khan.
Minako Jovan Luzinda, Minako ne Ajiswag, stage queen of course. Okay. Manji abakulaba era bayinza n'okwebuuza ne bagamba nti kino kivulu kya mwami Sebata, kino kivulu kya ba Jovan Luzinda oba ba Chris Evans oba kya Bbosa, because abantu abalinga abakwerekeddeko bebalinga ate abakusinga amaanyi. Bayinza okuba bansingako naye ate balina okimanya ndi w'amaanyi nnyo nange mu ngeri yange, tobula nze nakitegese ne mbayita. Era oli bw'atunulira posta agamba onalaka ayina nnyini concert ate era bamanyi bamanyi. Aga machi mbadde mbuzeemukko naye abantu bamanyi ate era bali willing okujja mu concert ya Bbosa. Bangi bagana abibatuukako ayanti abeera eri backstage oba oluusi abeera mu motoka oba mu kasenge akuba ng'akasimu wa ekiri kitya bazze bana bakuzya sijja kakuba ba ekiri kitya waize wameka wakyaliwo nga basatu zejjobosa bonna abanajja Katonda bajja okubanga asazeewo bajja sitidde nawe banajja abantu bataano nja kufuluma mbayimbire mu ngoye zange ez'akabi mbateereko simayiro buli kimu nga bonna kitegese kitambule bulungi ate n'abayimbi bonna bajje onedda siswala nedda mukwano nze sitya kuswala mu bintu kati ng'ebyo okola mulimu olaba oteeka wali chips ne zidiba ate nkya n'okola ate era nga bagenda kujja banemujje bambi mumpagire bajje Bbosa oli muyimbi mukyala oba muwala challenge sizo sizo okusanga mu industry ya music. Challenge. Ma current challenge sizo okulaba mulimu okuzala mu music. Era bo jango liwa mutima munafunza na kutuko mutima na okwere. Kuba nina omukyala yali nyamba ku kivulu kyange na kubira omu ku TVM. Nkanja kalo kya sizo posa. Na muna tuwe namba ya producer. Producer nagamba fetuchaza bana bakoledda amanya bagundi. Mwini na mugamba Ayogedde si kitofu. Naye nze ne mugamba mugambe nti neyanzisa. Kwa mtu lwa kumalamu amanyi gwe mwenyini weenoonya. Muga wawe embulamu. N'otuuka n'omulaga konti wendi. Ate n'atuuka nga yakweguya ate naawe n'ogimumu. Abantu abambi bamalamu abaana amaanyi. Waliwo omuntu ng'otuula ku TV n'akwegomba n'agakale singa nange ngendako ewagunina mpaka interview naye nakubira n'omumalamu amaanyi wakire mugambe nga mbadde ndi fixed naye we nabafunyewo akadde nja kukubira tukole atleast kimala temutumala amaanyi bambi. Bbosa mufumbo? No. Mukyalo mulungi omuto? No. A big no. Nedda mukwano. Nedda. Toyagala? Sinayagala. Yakutama? Sinayagala. Yolaba tezitambula bulungi oba? Nedda buli omu alina chance. Waliwo abali mufumbo nga bali happy nenze sinayagala. Oba tolina basajja bakwana? Soko tuli kwawa kati ensonga yayinza okubaawo eri nga abasajja bakugwa kkono nga teri agambako wadde. Era ne oba obulidde maama n'obulayo waddaagira ddagange tebalire munange ku bibiriya nti wafunako kimu bwoba oyagala okufuna ssente maka galeke kyogamba teri abali mumaka nga basanyufu ate ne ssente nga basanyufu kozikungulu kozikungulu naye abayo obuntu nti sokati kasooke noonye ssente boyfriend yeetaliwo jali boyfriend jali. Oli muntu andira ddi? Atayagala bintu ebyo. Eka naawe. Tabyagalira ddi atasana tunula mu kamera. Gwa muganda. Nedda naye abana ajja kushoya yange. Bagenda mula bagenda kubeerawo. Sure. Of course tayinza butabeerawo. Tuyinayo akaana kona. Awo bajjo Bbosa akyalinga. Bwali bwali. Bbosa. Nejjo Bbosa nga Nnaalongo. Eka naawe. Bbosa Nnaalongo. Mawulire mapya mbadde. Anti tesoogera byange mugundi mu bantu. Bibeera eyo ka box. Nnaalongo mulamu. Nnaalongo. Nakwato babiri. Wasakato. Babiri bwe kati be tuyina. Twakoma awo. Tetwagala na kwongerako. Abanalongo nga abamalirivu. Tulinze nga tulinzeeko nkyakukolera bambi mu switch bwange. Nkyakukolerera.
Omwami omuwulizaako. Wani. Salongo. Salongo. Mm. Nyenda mukubira konda bubage. Muwulizeeko. Mukubira ko muwulizeeko. Nyenda mwese mukubira ko interview na judge laba. Eh. Hey. Oza na roza. Ada na roza. Nga tumukubira ko. Hmm? Ha ha. Kwana tosekula. Tichi. Ili yaka mbula bulungi salongo. Nisi kutata mbula bulungi. Hivyo mbula mbula mbula. Kufunu umontu na mbela mbela. Mbibuwa. Chane mbibuwa. Salonga. Nse mtuma kunga mba salonga. Te koku wanga. Ayagala ukuda. Ayenga mamu. Tosekula. Eh? Tosekula. Nela chole misa salonga. Ate mwagazashi. Simula misa. Uwa gambio kumbunu. Nida jari ya alibunja. Alikumirimeyo wala. Saro nga inzo kubanga achi hapo ita kwega kera. Wachijewa. Muti magunu namba. Saro nga ba nalungu wangu. Mbili yo. Ya kutabula namba kagaba. He? Rono gata buka. Ika na. Agawa jiko posa. Ageri. Kesine maka. He. Nina boyfriend. Nina boyfriend. Zensu nga zikuwa sakani hati. Alhamdulillah. Istambula ko. Alhamdulillah. Tuwali bantu babera wawo nga tebaina mbutafanya naye. Mubisotinga. Taka nafuna mtu ali perfect. It's all about kutula ne mugamba wano okoze bubi nawe wano okoze bubi be bigwenti biwenti. Bbosa. Ekimbulusi nno. So inawo nga asatu mu mwezi. Sente ziba mtu genda zipo ila chiyo, ziplani ndi Zabana. Ye? Yeah? Hawa longo? Tukolele la vana mtuwana. Zabana. Enzo mainsirimba. Yata sente zinavamu. Ngeenda kuwa kaba na wata ina mwasirizi. Mba wakuba wera sigenda kujamu kamera. Kwa nizo kubanga naba wanado. Banga ambawa. Na ya mazima matufu za sirimba. Zabana. Kafuneche banali. Ndi single mom. Hey, very Davana, but I remember my demo pagile. Also, I never told my smile. But I'm just supporting it. Nan, your posa. I'm going to walk from near Nakoowa. Let me go home, Chiara, my young one. I take it into the other. Of course. Nay, I tell you that. Only was that at an argument, name to Murai. Hey, I'll be going and I'm with you. Munang is too of Tolim. Nzoi ni walabula bichifana nchanga gamba haa oyo muyayi, oya silamu kilabu, nia nzoi ni kukuba kilabu sisi kukuba walo tambadeko na nsanga anywhere mbadi sinakula ba sita ambula, nzoi muna indi mtu wa indo elapo onsembe ya lwa gamba nienga kuliandawa gamba haa oyo muna atasibweni hee, ni mtu wa yagale nyonga kwa chule muziki, ngatolimu muziki, okola chi Mwisila hivye pembe kuwa wakati Haba imbi waka wanyo Mti Omuni mwogu mwote kuchi amala Mwishili Huko la chiti Music ya ino kubwa kule chumuli ikiliza Nse nkule bintu binje Choka ndi mchala mulimi Echo kubili ndi msuhuzi Echo kusatu ndi muhabu Hei Msuhule mwanyi Bijanjalo kasoli Mbikole ya dala nzebe Mwabisuhule hivyo 100% kwe mulimu Kukuta ntegu ingideo Utugira mwanyi Masaka Hey. You can see the video. Yobosa. Bantu soko bakole. Niyo bateke. Banange ba sweet abalungi. Nzomuyimbi wa mujobosa kawala kakaka mwakatali na buzibu. Bane mba ko olange na kuzomeza Saturday mulimo ku Easter Sunday. The day to day hotel Salama Road bane mujembero mu concert yange ne gojo ga concert. Mujemo labe jo kosanga imba, mujemo ndaye bwemba bibiza. Buli chika chama zina we chiri wali.
amalobozi tuwa kagogo deta, abayimbi webali banji, soba mikwano mjia msupporting. Yes, tuina tebo ya 1M, chutuwa cheda vila. Hey. Hey, VVIP mituwa lukumi, VVIP mituwa letan, ne ordinary vili. Aba, ntuko wani sinyo. Nende mkwano. Hey. Pane ugolebe dekao ngomutu mlaba angako, kai imba. Wafili weso wala no ganze katebo, wala wakatina uchiketi wa mazoje kula. Bbosa, ugenda tu kwa live bando, maikati ya inakuzina abantu. Abantu bota mbude nabu, wanaba live band wajitikila. Baby, ni wa live. Ate inakuzina abantu, baange dokubanga bagala music kwe wa live. Yes. Nenda kwa live. Uenda kwa kubasidi. Neta mkwana. Kwa abantu, wakama wanukule na kubeda kula live. Ate utako mba ate CD ze zingi do. Umanyo kugambo mtu tebo ya 1M. Naja natuwa na mtena mu CD. Sichi nende. Mpisa abantu wa baby tibwa. Hey, mina kwa abantu wanga baby tibwa bagendo kubeda kwa kati ajo mgambe nti munae wenyolele ku CD. Mama lobo zinaga koko de daba sweetie. Oje. Mbosa. Boyfriend yenga tumaliliza. Tomu tumipide koko wanga kati. Sweetheart, tumipide koko mkwana. Tumipide koko kulinya. Tumipide koko kulinya. Mbosa nga mati zekundi. Basweetie hati bandi. Hey, banonyo mtu wangi ya chimanyi. Ah, neta. Hey. Siri mumativu nti ya chimanyi. Kana singo bade wano wale bado jamule ngira. Hmm? Eh. Bado jamule ngira ngas. Bamita. Ani. Ne kamune te manzi bido mwana watu. Eh. Tainzo kumunonyereza ako. Gana ba. Eh, muntu amanyikidwa. Eh? Wale kwa mnonyereza ako mwana watu. Hmm. Tabi agala bambi denga ku concert agenda kubera yo. Eh. Bugamba tu. Tumwerinde tumusubire wali. Tumwerinde bweri. Yagenda kule kule tali ku stage na kwa nilidewe wali. Nambi tasobola. Aja kujabuze ku bantu era bebaze. Nyeta saa kuja ku stage tabi agale bibana. Eh? Eh. Right. Edwa kwa simugambi na yo manyi neta agala kutala. Ya agala kutala bambi. Hmm. Ero jadila balisajja ndoga bambi. Ah, jo wali mtu fo kutamogera lini. Mani mweru mtu kama. Msajja mtu gafu. Hai chedietia. Yeyo atete mfuno mpi. Sawa. Hai chiyeyo. Okay, ndo zaidi na kuwanga suka wano. Mana mwana mta jio Bbosa. Aimechi mtu chenga sati mwuru mu. Uno mwezi kwa mnini. Tukenda day to day. Tukenda kuwela day to day hotel Salama Road. Okay, day to day hotel Salama Road. Utukendo kubanga ensonga zinikuwanga kwa sanya kutonji. Ama nyamapita ambasato wakabi, kansuri ensonga zoneza jobo sa diaba WP, diaba diakula, nibi yaba teka tekira yuna, mubiteke dina. Henga asatu munu mwe ensonga kuru. Yes. Ensonga zinikuwa mwevu hundi nyo. Nebuwa joga concert. Tugenda kujoga. Mama, faya. Kujia tupa kube live music mwove kubino. Mwusemu uliramba lobozi. Rehaso hizo netu wazipozenda. Kale. Timbugwe. Na kujekoje.